إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kinsubirati muri bulungi biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, buli omu waali buli omu wawangalira so ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala alongoosa embeera z'abasiraamu n'obusiraamu mu nsi yonna era buli wonna awawangalira abasiraamu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Abooluganda ebitiibwa, hal yawmuka islamiyun, abaffe olunaku lw'olusiraamu. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Olwaleero ye oba gwe musomo gwaffe gwe tutambulirako olunaku olwaleero biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Hal yawmuka islamiyun, abaffe olunaku lw'olusiraamu era nga tuli kukujjukira Allah subhanahu wa ta'ala buli kumakya n'akawungeezi. Twagamba nti beera mu bantu abajjukira Allah subhanahu wa ta'ala, naye ng'okumujjukira okwo mwana wattu okulinako obujulizi. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Omubaka sallallahu alaihi wasallam atuyigiriza okujjukira ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala mu mbeera nnyingi era nga muzo mwe muli okutuyigiriza ti Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala tumujjukira era tumwogerako buli kumakya n'akawungeezi, era nga ne mu bimu ku ebyo bye tumwogerako nabyo era bye tumujjukira nabyo tabaraka wa ta'ala mwe muli ebigambo by'owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bye tugenda okubeera nga tuyiga olwaleero insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dhikiri y'olwaleero oba edduwa y'olwaleero mu adhkari sabah wal masa egamba nti Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala idha asbaha. Eyo no hadithi oba ebigambo ebyo ojja bisanga mu hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha, bisanga mu hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha eri mu Sunan Ibn Majah n'ebitabo ebirala biidhnillahi tabaraka wa ta'ala ng'ekitabo kya Ibn Sinni ekyoyita Amalul Yawm wal Layla n'ebitabo ebirala biidhnillahi tabaraka wa ta'ala nga Zadul Mi'ad nakyo ojja kisanga mu hadithi eyo nga mweri biidhnillahi tabaraka wa ta'ala era nga hadithi eri hasan ntuufu yakukolerako biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Bagambye hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تمزبدل مبكى عليه الصلاة والسلام كان إذا أصبح يرينغا وود بواكيلانغا كماچا غمزوك صلاة الفجر صلاة الصبح يغامبانغا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يبيغامبي بيو مبكى بيسمانغا كل يوم بعد صلاة الصبح وبا كل صباح بعد صلاة الصبح يبيسمانغا بوليروناكو غمزوك صلاة يا فجري يسمانغا بيغامبي بيو ebikitiibwa. Tugenda bitukira makulu gaabyo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ebigambo ebyo mwana watto bubanga wegendereza nnyo omubaka sallallahu alaihi wasallam okubeera nga yabisoosanga oba yabisomanga oluvannyuma lw'okusala eswala ya subuhi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kubanga olw'ensonga nti kumakya y'entandikwa y'olunaku lw'omuntu omusiraamu biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, era nga buli kimu kyonna ekirungi ayagala atandike nakyo mu lunaku olwo. Kati bino ebintu omubaka sallallahu alaihi wasallam bye yasaba wano, ebintu bino ebisatu mwana wattu bye bigendwa by'omusiraamu mu lunaku lwe. Allahumma, ay Allah tabaraka wa ta'ala, inni mazima nze ddala as'aluka nkusaba ilman nafi'an, ilimu egasa. Tugenda biraba ku bigambo gabyo bitonotono insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ilman nafi'an ebigambo nkusaba ilimu egasa, wa rizqan tayyiban era nkusaba ne rizqi ennungi eya halal, wa amalan mutaqabbala n'emirimu nkusaba gyenkola gibeere nga gikkirizibwa. Ojasanga buli waayo endala ng'agamba nti wa amalan salihan, nkusaba mbeere nga nkola n'emirimu emirongoofu. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Adhikiri eno era zizimu ku adhikari ze tusoma ku makya kwokka
zimu kwa dhikari ezeyawulidde okusoma ku makya neno nayo tugisoma ku makya tegereka buluganda eno dhikiri tugisoma ku makya biidhnillahi tabaraka wa taala so si kawungeezi wa in kanati nyingi zisoma ku makya na kawungeezi naye eno tugisoma buli ku makya kwokka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kakati omubaka sallallahu alaihi wasallam okutandika n'okusaba irimu nga tannaba kusaba kintu kyonna kuba yatandika ne irimu allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Wegendereze nnyo obutya omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yatandika edduwa eno oba yatandika dhikiri eno ey'ekitiibwa ng'asaba Allah azza wa jalla amuwa irimu egasa nga tannasaba kintu kyonna, tannasaba riziki, tannasaba mirimu mirongoofu Allah agikkirize, wabula yatandika na irimu nti ayi Allah tabaraka wa taala nkusaba ompe irimu egasa, nkusaba irimu egasa. Mulimu okulaga nti mazima ddala irimu yesookera ddala mu bintu byonna. Pozi nga Allah bwe yagamba tabaraka wa taala mu suratu Muhammad aya 19 yagamba nti fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Mazima ddala manya ti mazima ddala tewali asinzibwa mu butuufu okujjako Allah tabaraka wa taala. Ebyo olina kusooka kubimanya, olina kusooka kumanya ilmu nti mazima ddala tewali asinzibwa mu butuufu okujjako Allah tabaraka wa taala. Vanyuma nozzaako emirimu wastaghfir lidhanbika, kati saba Allah tabaraka wa taala abeeranga akusonyiwa, na walilmu'minin era osabira abakkiriza abaami n'abakyala Allah basonyiwe tabaraka wa taala. Kati yatandika na ilimu nga tannaba kwogera kigambo kyonna wadde okukola omulimu gwonna. Tegereka buluganda mulimu ekigendererwamu ekyekugamba ekyeyolefu omuntu singa abeera akigenderedde biidhnillahi tabaraka wa taala ekigamba nti anna al-ilma nafi' mazima ddala omuntu neirimu egasa bihi ku irimu egasa neirimu egasa yastati'u al-mar'u an yumayyiza bayna al-amali as-salih wa ghayri as-salih. Mazima ddala omuntu ng'alina irimu egasa abasobola okwawula ebintu ebirungi n'ebibi. ويستطيع أن يميز بين الرزق الطيب وغير الطيب. أبصر كواولا من المروج نمبي أبصر كواولا رزقي الحلال نيتري حلالي. ومن لم يكن على علم فإن الأمور قد تختلط عليه. omutunga tayina limu ebintu biyinza omusobako, ebintu biyinza omutawaanako, biyinza omukyankalanako nga badde tamanyi nga tayina ilmu. So omuntu obanga alina ilmu ebintu byonna ajja bikolera ala ilmin wa basira, ajja bikolera mu butuufu bwabyo nga bikolera ko elimu ya Allah tabaraka wa taala. Nsobola kyo mbaka sallallahu alaihi wasallam buli kimu kyonna yatandikanga na kusaba Allah tabaraka wa taala kumanya amakulu nti omuntu alina ilmu. Ng'omuntu alina ilmu tajja kukola bintu bitajja kwegamba kumugasa, tajja kukola bintu bitagenda kumugasa mu bulamu bwe oba n'emirimu gye nnyini Allah gyamulagira tabaraka wa taala, amala kugitereeza bulungi nnyo na ilmu nabeera nga agitegedde na kumanya biidhnillahi tabaraka wa taala. Yensonga lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallam mwana wattu yakola ki? Yatandika na kusaba Allah tabaraka wa taala ilimu egasa, kulwokubanga omuntu alina ilimu egasa ajja kusobola okwawula wakati w'emirimu emikyamu n'emirimu ebibu, ajja kusobola okwawula wakati wa riziki ennungi ne riziki embi. Yensonga lwaki mbaka sallallahu alaihi wasallam yatandika olunaku oba yatandika nga buli lunaku okusaba Allah tabaraka wa taala amuwa ilimu egasa. Ombaka agenda mu maaso ng'asaba Allah tabaraka wa taala ti wa rizqan tayyiban. Mulimu okulaga nti anna rizqi naw'an, mulimu okumanyira ddala mazima ddala riziki za mirundi ebiri. Ombaka satu wanatugambye nti wa rizqan tayyiban, yali Allah nkusaba ompenye riziki ennungi eya halal. Mulimu okulaga mu kigambo kya nabbi kino sallallahu alaihi wasallam nti anna rizqa naw'ani, mazima riziki ya mirundi ebiri, tayyibun wa khabith. Mulimu ennungi ate mulimu n'embi. Tayyibun wallahu tabaraka wa taala tayyibun. Mutufu riziki nga nnungi gy'oba olina okubeera ng'onoonya kulwokubanga ni Allah subhanahu wa taala naye mulungi, la yaqbalu illa tayyiban, takkiriza okuggyako ebirungi. Era Allah tabaraka wa taala yalagira abakkiriza ebyo bye yalagira bannabbi nga Allah gaba tabaraka wa taala nti ya ayuha rusulu kulu mina tayyibat wa'malu saliha, abange mmwe ababaka mulye ebirungi era mukole n'emirimu emirungi. Kati Allah tabaraka wa taala nalagira abakkiriza era ngagamba nti ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wali Allah tabaraka wa taala abadde agamba babaka be nti abange mmwe ababaka bange
kulu min at-tayyibat wa'malu salihan mulye mubirunji Allah biyapategekera munsi muno ate mukolere emirimu emirungi ekyo nno Allah nakiragira n'abakkiriza nga Allah gaba tabaraka wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza kulu min tayyibati ma razaqnakum mulye mubirungi Allah biyabagabira tabaraka wa ta'ala mu riziki temulya bibi tegereka buluganda wa hakadha naam Tubola nti Allah tabaraka wa ta'ala okutuma babaka okutuma nabbi sallallahu alayhi wasallam yamutuma ajje bitahlili tayyib asubula kuberanga akirize birungi bitu babanga bali abantu wa tahrimul khabith aberenga agana ebibi nga tebabikozesa abantu era Allah tabaraka wa ta'ala mbaka gwe yatuma jetuli fayuhillu lahum at-tayyibat ahalalisa ebya halali ebirungi byetubera tulya ويحرم عليهم الخبائث أتنا تغانا وانا غانا وكرزا وكويرانغا باليا إبيبي وبارك الله فيك وجزاكم الله خيرا أي المسورة الأعراف أي أتشكمي مواتان ومسانفو وبارك الله فيك وجزاكم الله خيرا كتي ومسلمين بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وينكتن أولنكرو نا مالي يا حلالي نا رزق يا حلالي بإذن الله تبارك وتعالى وجوكفنا ونكرو إلو نكرو رجوك بيرانغا الإسلام agenda masombaka sallallahu alaihi wasallam gagamati ay Allah ila nkusaba wa amalan mutaqabbala nkusaba emirimu ejikirizibwa joli jokkiriza riwaya endala erimu nti wa amalan saliha nkusaba ompe emirimu ongabire emirimu emirongofu kakati barakallahu fikum jazakumullahu khairan ombaka tugamye ati agenda maso gagamati wa amalan mutaqabbala asaba Allah subhanahu wa ta'ala amugabire emirimu ejikirizibwa tugamye mu riwaya endala wa amalan saliha era Allah tabaraka wa taala amugabire emirimu emirongofu ejikirizibwa mulimu isharatun ila annahu laysa kullu amalin yutaqarrabu bihi al-insanu ila Allah yakunu mutaqabbalan bal al-mutaqabbal min al-amali huwa as-salih faqat tegere kabuluganda mulimu okulaga nti si buli mulimu gwonna omudu wasembera nago eri Allah tabaraka wa ta'ala ntigukirizibwa wabula nti emirimu egikirizibwa mulimu ogukkirizibwa gwokka mu masugo kitibwa Allah tabaraka wa ta'ala gubeera omulongoofu wasalihu n'omulimu omulongoofu ma kana lillah wahdahu wa ala hadi sunnati nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam omulimu omulongoofu gubeera nga omuntu akukozekulwa Allah tabaraka wa ta'ala atenga agukoledde ku bulungamu agukoledde ku njigiriza ya mubaka sallallahu alayhi wasallam pozinga Allah bwagamba tabaraka wa ta'ala agamba nti alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur surat al-mulk aya ya 2 Allah agamba nti yo Allah tabaraka wa ta'ala alladhi khalaqa al-mauta yatonda okufa Allah tabaraka wa ta'ala wal hayata natonda n'obulamu tabaraka wa ta'ala bitonde bibiri al-maut wal hayat yabitonda tabaraka wa ta'ala lwachi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala abagezese Allah tugezese tabaraka wa ta'ala ani anasinga okulongoosa emirimu wa huwa al-azizul ghafur mazmadala Allah wachitiwa ate musonyi tabaraka wa ta'ala Fudayl ibn Iyad yagamba ngagera ku aya no fima ma'na al-aya mumakuluga aya agamba nti ay akhlusuhu wa aswabuhu ogusto kuberanga mutukuvu atenga mutufu qila ya aba ali babugamba wange tata wa ali wama akhlusuhu wa aswabuhu omulimu omukwegaba omulimu omutukuvu atenga mulongofu gweguliwa qala agamati innal amala mazimo omulimu idha kana khalisan bwegubanga ddala mulongofu walam yakun sawaban bwegubanga bwegubanga mutukuvu ولم يكن صوابا نغتبير متوفو لم يقبل تغكيرزوا واذا كان صوابا اتبوانغا متوفو ولم يكن خالصا نغتبا متكفو لم يقبل الى تغكيرزوا حتى يكون خالصا صوابا وتصو غبيرانغا متكفو اتنغا متوفو متكفو كتيا غبيرا ما كان لله غبيرا غوزكوا الله تبارك وتعالى غبيرا خالص ومتكفو gwegubiranga gwokoze kulwa Allah subhanahu wa ta'ala ate guba mutufu wasawabu gubera mutufu makana ala sunna gwegubera ku sunna zombaka sallallahu alayhi wasallam tegereka buluganda abugo omulimu gwonna gutekubiranga mutukuvu atenga mutufu obutukuvu bwagwo kukuberanga okukoze kulwa Allah tabaraka wa ta'ala ate obutufu bwagwo kukuberanga nga obukoze
nga ombaka byakuyigiriza sallallahu alaihi wasallam. So singa omuntu akola omulimu nga ukoze nga mutukuvu bulungi nnyo akola kulwa Allah subhanahu wa ta'ala tayagala muntu yenna mumanye khalisan kulwa Allah tabaraka ta'ala nenga gukoze kubutali buyigirize kubutali bulungamu bwambaka sallallahu alaihi wasallam omulimu ogwo tegukkirizibwa. Aina bwe kitobo gukoze kuongo gukoze nga sunna ngombaka byakuyigiriza sallallahu alaihi wasallam ningo gukoze nga simo tukoze kulwa Allah tabaraka wa ta'ala yogala bantu bakulabe yogala bantu bakuwane ogombone go tegukkirizibwa. Kyembagamba buli jonti obulombolombo bubiri obukkirizisa omulimu shurutu qabuli al-amal obulombolombo bw'okukkiriza omulimu masuga Allah tabaraka wa ta'ala gwina kubeera nga ogukoze lillah ate nagoberera mubaka sallallahu alaihi wasallam. Kebigambo ebyo bikulu nnyo era omubaka sallallahu alaihi wasallam biyatandikanga nabyo ng'abaze okusala subuhi mwadhikariza ze yakolanga ku makya mwalingamu ebigambo ebyo ebitandika olunaku naye nga bw'oba otunuulidde butuufu ebintu ebyo omukkiriza ze tageti ze mu lunaku ze goals ze mu lunaku bye bigendererwa bye mu lunaku kubeera na ilimu egasa kununya riziki ntuufu yagenda okuliisa abantu be nakola mirimu nga Allah agikkiriza tabaraka wa ta'ala. Ojja kusanga nga bulamu bwaffe bwonna okuva ku makya paka ekiro butambuliraawo emirimu gye tukola okusa Allah kwe tukola buli kimu kyonna kitukola kitambuliraawo kubeera nga Allah tumusaba ilimu egasa era tumusaba riziki ennungi eya halali ate n'emirimu gye tukoze Allah agikkirize tabaraka wa ta'ala. Kati dduwa eno oba dhikiri eno ngenda giddamu insha Allah musobole okubeera nga mugikwata egamba nti Allahumma inni أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. تقامي تسمى كما تقوك سوسي وقلو وبلا كما تقوك إن شاء الله تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.